Mukikwekweto kino ekyatumiddwa Operation Fagia, omubaka wa Pulezidenti w'e Sironko Moses Kigayi wa Moto, ngali wamu n'akulira UMEME mu bitundu by'Embale, Paul Sempira, bakedde ku poliisi mu kitundu ekyo, ne bayungula abawanvu n'abampi, olwo ne bazinda akabuga k'e Sironko, ne bagenda nju ku nju nga bafuuza abo abakozesa amasannyalaze mu bukyamu. Operation Fagia. As you have seen, Elegant Sub-Region is known for predominantly having the worst illegal connection. Kigayi ekimujja enviiri ku mutwe kwe kusanga ng'abantu abasinga bakozesa buwaya obutini obwasengenga okutuusa amasannyalaze ku mayumba gaabwe. Bw'atyo n'alagira amasannyalaze gasalibweko na buli asangiddwa mu njo ng'agakozesa akwatibwe. Basajja be basanze akaseera akazibu okukwata abantu bano nga waliwo abasajja babiri abasangiddwa nga beekukumye n'ennyondo wamu n'ejjambiya. Bano bakwatiddwa poliisi nga bayambibwako aba UMEME era ne baddusibwa ku poliisi y'e Sironko. Tujukubira kuba nti nabo batuwaga agaabwa agamanyiddwa. Bakutte ne wayaza amasannyalaze okuva ku bikondo nga waliwo n'omwana w'essomero gwe Bakutte ejjeeke bw'asangiddwa mu maka ga kitaawe Lubona ng'agezaako okugyako mmita kyokka ne yeegayirira abasirikale asooke ayogereko ne taata we baleme kumusiba kubanga abadde alina okudda ku ssomero. Mu balala abakwatiddwa mubaddemu abakyala babiri abakoze katemba ng'omu alayidde mu lugiso ng'agamba nti aba UMEME bamulanze bwemage kubanga abadde tabba masannyalaze era nti alinga Yesu gwe bakomerera ku musaalaba awatali musango. Basalira omuwendo gy'amasannyalaze bajje buli muntu abateerewo mmita. Oluvannyuma ba UMEME basazeeko akabuga konna amasannyalaze RDC wa Moto n'akulira UMEME Sempira ne boogera ku bantu abakwatiddwa kyokka ne babasaba okusigala abakakamu. Bano beeyongeddeyo mu Budadiri Town Council ne basangayo embeera y'emu era ne bakola kyekimu. Munaku nnya oba wiiki bampa amasannyalaze naye kitwala emyezi miramba okulaba nti bampadde amasannyalaze. RDC agamba nti omwaka guno abantu abafudde amasannyalaze bali 8 kye batagenda kukkiriza kugenda mu maaso. Omwezi gwa January guno abantu bafudde abantu 8 era kati wenjogera kati tukuteka abantu nga 23 bonna bali ku CPS yaffe y'e Sironko era bagenda kubatwala mu kkooti bafunaaniwe emisango. Ate omwogezi wa UMEME Steven Ilungole ategeezezza nga bwe bagenda okutabala disitulikiti eziwerako mu kitundu ekyo. Pilot operation started today for 14 days in Mbale, in Kulambuli, in Sironko, in Wimanafa, it will go to Bududa, we shall go to Budaka as well. Kati mu first phase tugenda nga tubabuulirira baliko nga tubasanzeyo bennyini tubakwata. Mwenyini ngarandiro dya gatadde mama sinyaraze. Procopius Lomo ne Wilfred Masawe bakusakidde gulire lino ku Bukedde TV.